Okay, can you start? Yes, so after my swearing in, we came to Masaka with my husband and a big group of supporters, and we were joined by others in Masaka. People were very happy with a warm welcome, and our plan was to go around the city thanking people for their support, which we did. We went around thanking them, dancing with them, gifting them. We were really lost into our Masaka program. So in the evening, as we retired home, in the evening, we decided that let's go via Katwe, a small center called Katwe, then we retire back home to Chizungu. A certain drone came and commandeered our vehicle. It sort of came and it fixed its way. Waylaying, that's the word in English. A certain vehicle came and waylaid our vehicle, and the men came out, some in half uniform, someone is in layer or non-uniform but with an army jacket, some in army uniform, UPDF. So they came out and surrounded our car, demanding that they have come for Honorable Namere. They were referring to me as Honorable. So my SFC guard, together with my husband and the foot soldiers, a number of foot soldiers, those you could call them supporters who we were with, put up a resistance around the vehicle and said, "You're not taking the Honorable anywhere." There were no shots fired, but they exchanged blows. They started to pull ropes, exchanging blows and what. And then I realized we could have a crossfire if this exchange goes on. It could come now to crossfire. It could get to crossfire of guns, because even among our group there were armed people. So I got out of the vehicle and I asked them if they have a female soldier with. Of course, emotionally telling me, don't go, trying to pull me back. And I said, no, let me go. But I knew that I was doing it psychologically to strike a balance, to make sure there are no people beaten. That time that they took exchanging blows and not firing shots, I just knew that probably these are not wrong characters. So I went into the vehicle. There's a certain phone that I have with a phone number that I only use to speak to His Excellency the President. So I left the phone with my husband and I signaled him to look for the President. So he got him about 2 hours later, and while we were on our way, these people stopped at one of the centers, Charles near a church, and they stayed there for about 1.5 hours while on phone. They seemed to be arguing with other people who they claimed had misled them. So eventually they moved towards Kampala, and around PG, another vehicle of soldiers, another van full of soldiers, not so much of drone-like, but also a van, came and waylaid now this drone that had picked me from Masaka. And even then, the soldiers that came in the new van and this drone that had taken me and my guard, they also exchanged blows, slapped each other, said, "What are you doing? Why are you embarrassing us?" But eventually I got to discover from the head of the other second vehicle that they were from the President, and he had told them to pick me and take me home. So they asked me, should we take you back home to Masaka or we take you to Kampala? Because we were closer to Kampala and I was tired, I had a very exhausting day. I told them that it's okay, just take me home to Chigo Mirembe Villas. However, kindly communicate to my husband. So they communicated to him and told him, please don't be angry, don't release any more statements. We are with your wife, she's safe, and we are taking her home to Chigo. He said, are you sure? They said, feel free to even come home to Chigo. So when he confirmed that I am home, by the time he confirmed that I'm home, he was also on the way. So he joined me in Mirembe Villas, Chigo. The soldiers suggested that they go with my phone because they don't know which other source of danger
it might attract. So they went with the phone around midday yesterday. That the things I'm talking about are for the night before Saturday morning. So around midday yesterday on Saturday, they came home to Mirembe Villas and returned my soldier and the phone. That night, there are soldiers that gathered home in Mirembe Villas, so they left me with those ones. This one who had been in the fracas, they said let them just go with him to continue to understand from a security point of view, to talk to him, and he breaks down for them exactly what happened. So I think they went and sorted themselves. In terms of property, and I asked them when they handed me over, or when the other soldiers got me from them, I asked them that before I go into this other vehicle, I want to know from you honestly, did you shoot anyone? Did you hurt people in Masaka? They said they didn't, and even my guard assured me that apart from those extinguishers they had at the vehicle, there was no major damage. Did they give you a reason why they were taking you? They did not. I asked them, why did you pick me? Why are you taking me? They were just, everybody was passing on the question to the next person. Ask him. Me, I don't know, that is the commander. Even me, that's the... So everybody was dodging the question. That's why even these people that the president sent to pick me up from them were very furious. They told them, okay, let's just say we had not come for her. Where are you taking her? They told them, we are taking her home. The soldiers asked the ones that the president sent, asked, where is her home? They said her home is in Mutinda. The soldiers slapped them and told them she has no home in Mutinda. She lives in Chigo. So basically, I think these were people that were even probably just sent to make a scene, to make believe that Namere has been arrested or is going to be detained. But anyway, I thank God that the assistance came in from the president. I was able to speak to no case was opened against me, no interrogation, nothing. From here, parked at Charusowe, their leader, like two leaders, went out and started arguing with some people on the phone. Later they got back into the van. In Limpiji, they were also waylaid. They had an exchange with the soldiers that came to pick me from these ones that picked me from Masaka, then straight to home in Mirembe Villas. We got information that you were given money to frustrate other MPs from going to... I saw some, when I was going home to Mirembe Villas, I saw some posts, even the soldiers had some of them, of a one Kabanda David, an MP, saying that I was dishing out money and intimidating MPs not to go to the party, the victory party, celebrating the swearing in of the Honorable Jacob Obote. The problem with Kabanda is he's not a fan of wisdom. He doesn't value wisdom and he doesn't practice it. So some of these things that he blabbers around really don't have any skin to them. And he has that kind of divide and rule policy. Even when it comes to the Right Honorable Speaker, among so many MPs had complaints that Kabanda would go to the Speaker and tell lies about them and then create a gap between them and the Speaker. So I think now he has already started
this with the Honorable Oboth, but I thank God that Honorable Oboth has, I think, noticed Kabanda's trend. He's very collected, and I believe he will not fall prey to these politics and tricks and cheap popularity of Kabanda. So it is very untrue that I had told people or intimidated people not to go, MPs not to attend the Honorable Jacob Oboth's function. I wasn't aware that Honorable Oboth had a function. Honorable Jacob Oboth is like my father. He was there for my Kwanjula when my darling husband was taking my hand in marriage. In fact, he was among the Batata, the fathers, and my husband bought him a very nice kanzu. He's a dear friend of mine. He helped me with fuel of 10 million during my NRM primaries. He's a friend. In Chankwanzi, there is a time people saw me kneeling while greeting him. And they said, when did the Honorable Jacob Oboth become Stoke MP's father? But he told them, no, she's my daughter. In as much as we're now in Parliament, but she's my daughter. I was there for her marriage, and I'm a good friend and brother to her father. Mwana ayinza okiwulira n'alowooza nti ekyo kikola ki kisoboka. Mwagala nnyo okubalaba, ndi musanyufu nnyo nti buli wiiki mbawaayo ekyokwogerako, naye bwe muba mwogera ebintu bye mutegeera. Ate bali abaana mujja baleetera obuzibu. Nalabye yayagala okwewaana, namere bamukubye ne bamusika enviiri. Oli omusirikale gw'oleetera obuzibu. Oli omunaku w'abandi gwe baatumye masiikini ya Mungu, gwe baatumye ebintu eby'ekiyala, gw'oleetera obuzibu buli w'olemerako nti alina kyeyakosezza Namungo. It is untrue. Omuntu gwe balwanaganye namwe oba abantu be balwanaganye be ba foot soldier ababadde beetoolodde emmotoka ye yange n'omusirikale ne papa ng'ate nabo babadde baagala sooka kutegeera mmwe baani, naye nga oke gye byaggweredde nze we bantuusizza ne beetonda bo abanzije eno bo ne bagenda kubanga empigi bano baba batabukidde empi ne zivuga. Nengenda mu mmotoka y'abano president be yantumidde tuba tutuuka e Kampala ne babaako we bapaakinze. Nina bye nabadde njagala okugula ne mbigula kugenda nabyo eka. Bali ne beetonda ne baga Honorable be batukkirize tugende naye tuyasole. Kale ng'omukulembeze ate tolemezaamu naddala ng'otegedde nti oli bamukozesezza buki. Fortunately bano bo ne bantwala ewaka era buli kimu ne kigenda nga nothing wadde n'okuyingira ennyo wadde n'okuyingira geeti yange ng'oggyeko main geeti ya Mirembe Villas yokka gye bayingidde ne bandeka bulungi nnyo. Baŋŋamba essimu eyo tetwagadde nnyo obeere nayo kuba tetumanyi oba waliwo abalala bakyaza nnyo obukodyo using it to track. Essimu ne bagitwala ne bakomawo enkeera nga bwe mba nnyonnyodde n'omusirikale ne bamuzza. So bambi mbadde mbawabula mulekeraawo okubuulira abantu ebintu ebyobulimba. You look very stupid. Abamanyi ekituufu ekyabaddewo baba balaba nga ogamba internet si buli kiseera nti kyakwefuula miswaswa. Internet esobola okubeerawo ng'abantu mubabuulira amazima, buli omu story n'amanya ntuufu n'afuna judgment ye nga kyafunye kyekituufu. Ekirala nsaba okuwabula abantu ababadde beetisse omwami wange nti olw'okuba yagambye ye si wa NRM. Ekyo kituufu nnyo ne president yakimanyi. President yali omugenyi omukulu ku mukolo gwaffe nze ne Papito nga Papito ampasa. Yatutumira omukyala Right Honorable Third Deputy Prime Minister Rukia Nakadama ye Sajjati yayi. Bwe twamala okuzaala baby n'atuma Honorable Namuganza n'atutwala ekisozi. Papito n'amubuulira amazima nti nze muzeeyi mu NRM mpagirayo ne mukyala wange. Ate neera mukyala wange ye yannyamba n'annyonnyonnyola ebirungi byo. Tebaali baatulaga nti oli mubi, oli mutemu, oli kiki, naye kati nategeerera ddala obulungi bwo nabutegeera. Era Papito n'amubuulira nti nze mpagira ggwe naye nze siri wa NRM. Era bajja wano nga bawandiika yero buuku biki Papito ne mukamyufu nze teyannonda yagamba sironda kulwa kibiina kyo. Yannonda mukawamu ng'ali very clear ti NRM tulaba mulimu ababbi bangi, tulaba mulimu bannakigwanyizi. So
He was very open. That way unyanti. Kakati ate bawana mere na agamba chimpulira bamu mutandise n'okugattamu ebigambo byo. Awo tewabadde wokipe banange mutuule. Mutuula tofaaje. Basabo ne banyaba abalungi. Ebyo bwebityo bwe byakoze eki? Honorable Jacob Obothi omwami ono yamuwa ekkanzu. Ekifaananyi ekyo ate obuzibu kiri kuli. Simanyi oba oyinza okumpa nenkidisipuleyinga. Tetulina ate no mu kifaananyi kyekimu ate mulimu ne Honorable Namuganza. Na bonna baaliyo. Okwanjwa ate Honorable Namuganza yatandika naffe ne mu kukyala. So ffe bano abantu bonna baffe. It's one family. That's why tompulya nga nina opponent wa mama Nalongo gwennyumba. Nga bwe mbabuulidde nti Nalongo muweereza aka message bwamaze okwogera n'omukulembeze ne mubuulira amazima nze siri wankwe ate situlashinga muntu nti olw'okuba bambi ayina obuzibu kati mwali mwejjeko mutrashinga erya era mubuuliriddewo nti munnange njogeddeko n'omukulembeze ne mugamba nze ebyange byayise byawedde tezikyali nsonga naye ntegeddeko timulina kye mwatuukako ku Lwokuna era waliwo n'obuzibu obwalaga nti mulimu ensobi ezimu nga nnene endala nga ntono ezaakolwa ne mugamba naye mbadde nkusaba wakati mu kusoomoozebwa kwonna kw'ogenda okufuna ye president funa akadde nga tokikola lwa kifo kyabwa sipiika kitwale nti oba tokifunye kale funa bufunyi kadde olayazinge naye eweetaaga okwetonda okitonde eweetaaga okutereeza tukole ki ne mubuulira nga mukwano gwe ne mugamba yali akabeera deputy omwaka gumu ate nga ne mwogo omwaka era ebiseera ebisinga bambi omugenzi Right Honorable Oulanyah yabanga mulwadde yabanga mugonvu kakati bambi omusajja n'atufaako Nalongo najja maybe singa yali deputy speaker okumala ebisanja bino ebibiri bye bagamba kusanga ensobi ezimu zaalikoze eki zaali ewaliddwa maybe Jacob oli Right Honorable Oulanyah nga speaker yali yongedde n'abangulonda naye eyo chance teyalina so ebyensi webitabo bitambula ayinza okuba nga obwa deputy ye teyabulwako nnyo n'afuuka speaker naye oba olwawo ate n'obwa speaker n'abanga era bw'atyo Mungu bwe yamugerera nti ajja kubuako omukubanga eggwanga lifiiriddwa speaker naye parliament negenda mu maaso nekola bills empitirivu nga ze yakola neyisa supplementary budgets ate n'abanga ne parliament yagissa mu bantu like abadde ayina bwagiwa Bible ebeera mu bantu weewaawo abamu bamwogeredde bingi abbye kino abbye kiri naye tetuyinza ate kubuusa maaso kyakuba nti naye ng'omuntu alina bizinesi ze zakola ki zakola maama Anita Among alina amasomero galimu abaana 8. That's a lot of money. Nga student asembayo bw'ogatta byonna n'ezi technical asasula $1.2 million. Ayina ekyuma ekikuba obuwunga obulo ekisinga obunene mu Soroti era kigabira amasomero geeyo yonna mu Eastern Region. Buli lunaku ne wetwogerera wano byayingiza ssente. So ziyinza okuba nga ssente ezimu oba ezisinga obungi zize naye tetujjaawo ate na kunoonyereza kw'abakulu kiwayinza okuba oba oliawo waaliwo n'ensobi ezaakolwa. Ayinza okuba oluusi ezimu zagendanga bamukutte bunafu nti maybe corruption by omission oba negligence nti waliwo waatanyweza natti oba waliwo waataawa bulungi guidance naye ate ffe engeri gyali nti wenaabiri ate naye bambi akozeeko ka contribution ke mu kiseera ekizibu abadde deputy ate ne bafiirwa ate n'afuuka fuulu nawulira nako nti n'ababaka abamu baalwawo okuggumira nti kati ye sipiika abamu nga bamunyuuma ndowooza abamu nakyo ne kibaleetera okubeera mu mizeejo egy'okubba ne buddiirudiiru ebyo eby'ekiyaala naye
kyonna kikiri nze muwadde obweyamo obwange ti nze ndi mukwano gwo nja kutambula n'ekyabangi because politics is a game of numbers kugamba bwa speakers si nti nno kufa na kuwona ate naye bambi Nalongo nkakasa she wasn't like hungry for power. By the way, Nalongo wasn't hungry for power. Naye ndowooza yayagala atambule n'ennono nti bakola ebisanja biki bwe kiba nga kikyuse wayina obunafu omuganda agamba nti akuba owuwo akuba akola ki so naye mumusabye nti akitwale ize walaba nti yeetaaga okwetonda yeetonde walaba eweetaaga okoparatinga tutereeze tuzimbe eggwanga eryenjawulo ffenna tuliyina mu famire ffenna tuliyina mu emirimu bannayuganda batunuulidde ffe abantu 529 abakola paalamenti buli munnayuganda ffe baalinamu essuubi okulaba nga tumutereereza paalamenti eyise yayinamu obunafu tiyayina kalondoozi awera okulondoola oversight role yalimuko obunafu naye nga bambi ebirala baagezaako paalamenti ebirala yakola neegezaako n'omutindo gw'okuteesa gwali gulinnyeemuko ne Honorable Anita ndowooza right Honorable Anita yayina enkolagana nnungi ne deputy we bulijjo tubadde nga ne paalamenti na bulungi naki naye n'ekyo nkimwebaza nti tiyatulekedde nnyo bunkenke tikanakakwaka Honorable Tayebwa kanakakundi ka Anita kuga tiyatulekedde nnyo obwo bunkenke okulembeze bwa negamba omukamwake ekiriwo kya Honorable Jacob naye nga n'Anita owaffe era mbabulidde nti the first sitting nja kusituka and I move a motion nsabe omukyala akole ki just nga parliament tumukubireko wakiri ku lugalo oba tumuweyo ka standing ovation asiimibwe so taterebuka abimukakkamu ne right Honorable Tayebwa simanyi oba ye anadda ku kya deputy kugamba ffe tuli ba mu nnyumba emu kyonna ekinaasalibwa wabula kyenvumirira be bantu nga Kabanda nti olwokuba baba beenoonyesa ebyabwe bayina engeri gye bakutte resi y'obwa sipiika ne bagiteekamu ebitalina makulu ne bagiteekamu okulabisa era ebbaluwa yonna gibuulidde muzeeyi ebbaluwa Kabanda gye yagamba nti ya Pierre yagamba naye kati bino ebintu mu byonoona n'obyonoona amabaluwa ngaago you just send privately kuba akakaluka tekalina nakuba publicized naye nambuulira gye byajja byonoonekera so Kabanda nze nga bwe nagambye nze siri omu ku bootiisatiisa kubanga ne byewagasse era nabiyiye byayiikidde empigi si weewaawo I made a brief muruzu kubanga naburuzu kubera okumanya what happened to you katuna kukola mu brief gatakisuubira nti Nameera asobola okwenyigira mu kintu kyonna n'antegeeza nti ekintu ekyamuzizaamu amaanyi muzeeyi yamugambye ye ekizibu kya Nameere loyalty eri NRM buli kya NRM yajanjawaza n'asukka ekyokubiri nga ndayiraaganya bonna linnakubira president essimu nayogera ne president ku Sunday lwe yali ajja wano e Masaka ku Lwokusatu nga ekyankwansi tebinnatuuka namubuuza nali namukubira ng'ali busy mba nvudde eno mu mikolo nga ntuuka mu Lwera bwenti bankubya bangamba be stand by president akuwagala bwe nadda ebbali ne twogera ku by'okukyala kwe ne mmubuuza kyekintu nga n'ebbaluwa ye NRM tennafuluma eya seeki ne mmugamba muzeeyi abantu abeesimbyewo bonna bantu baffe namuganza maama wange which is tukubanga by the way ne Honorable Namuganza ate naye yali yeerako okukyala n'okwanjula kwange ze bannaye bana abantu bonna bange ffe netiwaaka twazizimba dda gye mubeeredde mu mpala nanga ffe ate ne Mungu yasaasira kuba abamu nabalabira ku taata muzeeyi Sempujja naye ate saabalabanga bulabi kuba omwana era ayinza okulaba abantu ku taata we n'abalaba buki nabettaniranga n'enfuuka mukwano gwabwe so bwe nali njogera ne president amazima ga Katonda mu ggulu tewali yadde opponent wa Nalongo gwe nakkakkanya era namugamba nti president maama Namuganza omumanyi oyo maama wange omuto Honorable Mawu
mukwano gwange Honorable Mawa abantu abamu tebakimanyi nti yakyalako wano nga tanafuuka Minister wa Justice twamukyaza wano ku TMTV era bwe baali banzibya akalulu mujjukira nti Honorable Mawa yatula ku NBS n'adifendinga wiini yange mukyalabi so abo abantu bonna sibalinako buzibu ne video gye nasembayo okukola nga mbakompeyalinga bonna basatu era mwampulira Honorable Mawa namuyitanga bawa omulungi biitu mukwano gwe kozibwe nti omukyala we mukwano gwange naye so buli wembasanga mbatiizinga bawa omulungi biitu omumbejja namuganza nga muyita omumbeedu si temumpula nkonze mbadde nkola gwa kujanjawaza Right Honorable Anita na Deputy Wani tayewo nga bakandidate b'NRM temumpula nkonti nvudde muleni yange ate simanya nnumbye ne bakandidate baawa so tewabaddewo enewuriza okugamba mbu nze nkwate ssente ntiisetiisa ababaka mbusimanya tebagenda wa Honorable Jacob Oboth ekira president nali namwebuuliza ye kennyini nangamba nti baatuula mu seeke ne bamala essaawa 4 namba ng'abantu abamu bakkaanya tugende ne polisi ey'abantu nti oweereza ekisanja kya sipiika ne bakuwa n'ekyokubiri n'ogenda abalala nga bagamba nedda muzeeyi tukyuse mu seeke nangamba nti naye gye byaggwera ng'abangi bagenze n'ekyokuba nti sipiika Anita ne Right Honorable Tayeebwa bakole ki bakomewo bakole ekisanja ekyokubiri oli agende then olulala ajje ku sipiika nangamba naye abaakigaana ne balemerako nga balina complaints nga bigambo bye then sewogera byakakati then nangamba nti bwe balemerako nga balina complaints ne mbagamba muleete obujulizi ne IGG ne muwandiikira kuba ezo offices nene tuba tetuzaagala mu buvuyo president yenyanga ne IGG ne muwandiikira ne mugamba bano balina complaint bweziti ku speaker ne yabogerangako bameka babiri ne deputy nagamba naye ndaba nakati sinnafuna kuki kuddibwamu that time when nayogera naye mu March nangamba so in essence ndowooza era candidate betulina waali wayiseewo ennaku oba nga 3 oba 2 ekipapula kirina ekifuluma ekyali kibendoosinga nga seeke egamba nti betuba tukola ki tuwagira era ojjukira n'abamu ku bammemba ba seeke nga Tanga Collins ow'abavubuka ne Honorable Kasolomo mujjukira teyavaayo ku kamera naye n'amwendoosinga era bonna ne batugamba nti seeke gwe yakoze eki endoosinzi nange nenkwata kkubo nentandika kuwagira bakandidate b'enaali kukuuta ndingidi ya Aneti Natayiwa era nakujjukiza buli mubaka nakukola ki ku mikutu wawo nanga mbeera mu kubajjukiza nti bannange tetwerabira okukola ki okulonda abantu bano kati president nabadde musanyufu nti ekyo yannyambye nakyo n'akibuulira Jacob namuga nti naye bambi ye Nameere yali yatwala obuvunaanyizibwa n'akola ki n'ambuuza ate ebiseera ebyo eyo yali status quo era nange ne muwaga aheedi nti abantu abo mubawagire wabula ndowooza ate mbadde sinnafuna budde bumubuulira kino oba bubayita nga ba MP bonna kale kyanyambye nnyo pulezidenti yennyini okwogera ne Honorable Jacob Oboth ate bambi n'omwami Gulu n'atwala obuvunaanyizibwa n'ankubira essimu n'ambuulira era neyambuulire n'okumbuulira Honorable nti abo bennyini abantu pulezidenti be yakuwadde okuyambako bagenda kukomawo bakunonoddeyo wa ne Masaka kakati pulezidenti nabadde nambuulidde nti ate ziri emmotoka ebbiri ze naleka e Masaka baazikuba era yabadde wa kisa nnyo n'ampa miliyoni 2 DC we yazinteredde dda ku ssimu ne yanzanyo sebo president kati emmotoka eyabadde nnamu nga yeeri gye twali twaleka ewakewo e Kampala era nnakomyewo nayo bulungi abasirikale ne bamperekera ne bantuusa wano ne bambuuza n'okumbuuza do you feel safe oba tusigalewo baali president be yampeereza okunzijja kuba naaba abannona wano e Masaka ne mbagamba no I'm safe nababuuza ku basirikale bange abakuumawo wano ne bababuuza oba bali abantu baali basoose okujjako wano ne bagamba tetwalabako ku bantu wano nti bamunoonya naffe twabiwulira biriwa eyo gye baali mazikonvooli so ne bansiibula bulungi ne bakola ki bagenda olwaleero zibadde essaawa nga 2 ndoza n'eddakiika 2 nenfuna omukisa w'ekitiibwa pulezidenti n'ankubira essimu era ne mmwebaza ne mmugamba ssebo pulezidenti weebale nnyo nayogedde ne minisita n'aŋŋamba wamukubira ku nsonga zange n'aŋŋamba nti Nameere
nze nababuulidde abo gwe ekizibu kyo loyalty ne mugamba bwe kiri muzeeyi ne mubulopera n'omulopera nti ensonga zange ez'obululu ze wannyamba bazituuma right honorable Anita Among ne mugamba tomanye balina na bingi bye bamutuuma nga nabyo si bituufu era mulaba president lwe yakyala wano chairman we NRM owawona oba yayita chairman esituka n'amugamba nti oyo Anita Among yaduumira bidi ne bawannameera abasirikale president n'amugamba nti abo buyinza tabulina nameera nze namuwa abaki abasirikale nga mwagala kugenda kumenya box era n'amubuuza n'omubuuza gwe wategeera otya nti security ekuuma box ekyusi wali ono nayo ki okolera electoral commission nkuganga alinga abalaga nti era mwali mugenze kugajambula kuteganjula box naye ne musangayo abasirikale abaki abapya so njagala okutegeeza bannayuganda nti abantu bangi abatuuma ensonga zange right honorable Anita Among right honorable Anita nedda Anita nze namuwagiranga mukyala ne mwagalanga omuntu ayinza okuba bambi alina obunafu bwe naye abadde ne sayidi eyamba era agirina yes ebyo ebifo ebinene bibaamu emitego mingi bibaamu ebizibu bingi naye ng'ekyamazima y'omukyala yo sayidi eyamba agikola ki agirina era ku ekyo tumwebaza in fact kambasese bannayuganda nabadde njogera ne honorable Jacob Oboth naŋŋamba nti naye yali awagira Anita nga president tanamurecommendinga naye yennyini yali awagira ani like we all knew nti seeke gwerisi era tewabaddewo buzibu bwonna naye president we mbadde njogera naye nambuulira ekiriwo from his mouth to my ears nambuulira nti yes muzzukulu tuyinza okuba twayogera ebiseera ebyo mu March nga right honorable Anita ne right honorable Tayebwa betuleeta naye byakyuse ebyava mu kunoonyereza bingi ebitagenda kuki n'agamba ye ali democratic ate abatayagala muntu amugeya abiwulirira ebbali era n'agamba ku Lwokuna yatwala obuvunaanyizibwa bwonna n'abayita Olwokuna lwa wiiki ewedde n'abibalaga byonna nga bwe baali babimulaze kati ne mugamba muzeeyi kitegeeza nga si birungi n'agamba of course nga si birungi n'agamba naye kale ekyamazima enkola ya president takaza oyinza okuba olina ebintu nga 10 ye n'akutiipingayo bibiri okukutegeeza nti si musanyufu takutuuzawo nti akaze nnyo musiibe ku ekyo so andaze nti yabalaga nti ebintu bingi ebitagenda kuki ate bombi era ndaba abantu beetikkako nnyo right honorable Anita naye yandaga nti ku bombi naŋŋamba nti however nti ku sayidi eya deputy speaker sort of yalinga ensobi ezimu azikkiriza era n'azikola ki n'azeetondera naye naŋŋamba nti right honorable Anita n'amulaga nti ye asobola okuteekawo fight ekakasa nti bye bamwogerako byonna bikyamu so ne mugamba ekitegeeza kati n'agamba nti ye nga president yarecommendinga si kutukaka yarecommendinga erinnya lya honorable Jacob Oboth ne mugamba nti mwattu nange emabegakawo nali nawulirako nti yeesimbyewo ng'oli omugenzi yakafa nagamba yeesimbawo naye ne mustopinga ne mugaa chance tugiwe right honorable Anita so abantu bamu abatandise oleeta emboozi eno nga erimu malisi abaagala okifuula nga aziifu president oba yakozeseza malisi oba kukozesa Anita nga ne bamusuula namwe mubiwulira bamu bali mu byogera si bwe kiri wabula ye ali democratic era akulaze nti waliwo Jacob yali ayagala okujja ate n'amustopinga n'aleetaani right honorable Anita so nambuulira amazima nti recommendation eriwo essaawa eno era gye bagenda okupresentinga eri caucus yeyokuba nti Oboth yagenda okukwatira NRM bendera mukwano waabwe n'agamba however ababaka muli baddembe kubanga mwe balonzi oli waddembe okuwakanya n'agamba nti ye aleese obuki n'agamba naye akalulu k'obwa sipiika alabika yali teyatwala budde kutuwa bulamu nti akalulu ako
speaker tulina kubanga ffe tukwagala mu ntebe nagamba kati nga woolaba Jacob nti tabibaddeeko nga ye aliko byo byabwa minisita wa defense ne bamurecommendinga nti sort of bwe kirina okuba nagamba naye kayonoonekera nnyo mu biseera bya right honorable Olanyo Omugenzi versus right honorable Kadaga nti awo abantu bwe baakafuye ddala nga buno obululu obwa ffooni mu byalo tikakufa na kuwona naye nagamba akakalu kalina kuba simple tekalina nakubeera nnyo mu public domain kalina kuba mu babaka nga kali simple nga n'omuntu nti okangeze magingo ono nga mubaka banne be balina no kimuteekamu nagamba buli lwokayingira akalulu ka speaker nga gwakaagala oli bound okukoleramu ensobi n'okukozesebwa kati nagamba nti n'olwekyo honorable oboth ye bwe yakolako recommendation n'abaseeka abamu ne bagenda maaso ne bawagira recommendation eyo naye officially it has been laid on table then n'atugamba nti however those who feel like tebagadde kutambulira wamu naye basobola okugenda mu ki maaso naye nagamba ennono eyaffe y'NRM twalibadde for purposes of teamwork n'okukendeeza ku budde tugenda naki n'ekyo tugenda n'ekyo ne tukitwala nti kati oyo yaliwo nabali ne babeera useful in other ways so of course nekanzeemu ne mugamba nti kakati olwo kiba kitegeeza nti bano balina investigations ebimu bye zaalaze nga bibakwatirayo nagamba yes of course ate kino ekisanja tuli ku no sleep and no corruption so nze ninda bulinzi kokasi babaka bannange kubanga kyentegeddeko nti right honorable Anita Among abatagenda kwesimbawo okusinziira ku bye baayogera ne president bwe basembayo kukola ki okwogera bw'aba yeesimbyewo abanga eyeereese like nga ye kale aba asazeewo afiire emiguwa nti akantala afiye wadde tokanyiza nange nkole ki nzije nga yomwalaba emabegakaawo right honorable Kadaga bwe yakola so bwe kiba kyakutalaafiya nze mba nzirayo ku nnono yange nti nze akutte kaadi ya NRM nze sirina buzibu nze mba nzirayo ku nnono no ayinza okutalaafiya ababaka ne bawaamuye ab'NRM ne bawaamuye kaadi so naye nga nze kyentegeddeko nti recommendation y'omukulembeze nga teriimu kusaliriza ng'eri backed by evidence of investigation eraga nti waliwo ebitagenda bulungi mu mulembe gwa right honorable Anita Among ne deputy speaker Tayebwa ng'ate omukulu tabinenyezaako n'alongo yekka abimunenyeza n'abinenyeza ne deputy n'ababaka agamba n'ababaka omukyala bamuleetinga down enguzi bakitwala nnyo ng'ekyokuzannya so tali nti nno n'alongo gwe batisse emigugu ye mubi ye buli kimu wabula paalamenti eyo erabika yo nga paalamenti mwalimu obuzibu mwalimu ebitagenda bulungi bitusaba Mukama atuyambe tugonjoole nga bwe siri wankwe ate mpoze essimu yange yemukuze ba recordings nga bwe siri wankwe bwe mmaze okwogera ne president nkutte ku n'ensooka nenkubira Naalongo ng'essimu simufuna naye muweereza message ne mugamba nti right honorable mpulizaako president era nze ensonga ezange ezabaddewo si z'amaanyi ebyo byakoze eki byawedde sirina we nawandiise statement sirina yadde even questioning sirina empingu tebaziteekako bakyala so sirina ebyo ebyempingu tebyabadde sirina we nawandiise statement kugamba ne mulaga nti ebyange it is almost a negligible issue si nsonga saawe kuba ne president era bwe mbadde mulopera nze muzeeyi Kabanda yampayiriza era ngamba don't tell me that one this is fire that is a crook gwedda ku byaffe ebya NRM ebyokulwanyisa enguzi
sibalimba bwato bwangambye president bwe mugambi muzeeyi Kabanda yampayiriza nadda ku mikutu gye n'agamba ne yeewaana busimanya nze bankutte simanya bakoze eki ne yeewaana simanya nze ndi sitooka nfu yeye sitooka empya nagamba ate lwaki teyasooka kyeyita nga gwe tonnakyeyita tulaba nti akoppa gwe nangamba ne muka Kabanda yagenze n'alimba mbunze nagyemeseza ababaka tebagenda ewa Honorable Both kati muzeeyi nangamba ate gwe omupya nga gw'ogyemesa ababaka ng'oba olina amaanyi oba okikoloti niyo okukama ate ogyemesa ababaka okgenda ku mukolo ne muga muzeeyi tebyabadde bituufu katabiwadde nabudde nangamba you don't worry ne mubuuliramu ebyabaddewo nangamba no waliwo era naye nangamba nga Honorable Jacob wangambye tewabaddewo joint security operations kati balabika bano ababi bakozeseza advantage ne babaako bye bakuwaayira naye ebyo tofaayo kasita omwami yanfuna omutabani yamuyise omutabani yanfuna nangamba nga mukambwe nnyo nangamba omutabani yanfuna nga mukambwe nnyo ng'anyiize nti mukyala we bamututte kumutta ne mugamba nedda tebajja kutta mukyalawo era ne mbabuulira ekyokukola ne mugaira muzeeyi kye baakola era ndi fayini bulungi nnyo ndina Masaka nangamba beera mu mirimu obeere mu bya NRM obeere mu byoku advocacy against corruption abantu babuulire ate obabuulire ne NRM byekose nagamba palamenti eyise ebadde tebuulira abantu NRM ababaka babadde tebafaayo kwengeejinga bantu so n'abeera mulungi nnyo gyendi naŋŋumya nambuulira ne mubuulira ebyomotoka ze baakubye sente ze namwebazizamu egini ne baziteekawo bulungi nnyo ku ssimu era ndi mu ssimu emotoka 2 zaabadde zaayonooneddwa naye kakati bataddeko ssente ezo era sirina buzibu bwonna emmotoka bajja kuzikola nga bwenkozesa endala ey'okusatu kakati gye tumaliririza n'omukulembeze weewo nangamba tufaayo kasita wanfunye era ekyo nkyebaliza ddala Mukama Katonda nti omukulembeze w'eggwanga si buli omuntu asobola okumutuukako naye ekyamazima I was so humbled bwe nalabanga mbutuufu omuntu tebasobose na kusomoka mpigi nga nafunye dda abantu abanyamba era naye ne mmwebaza nti omusirikale gwe yampa yambeereddewo nnyo yateekawo ekifuba kinene nnyo ebikonde ne bivuga naye si kumala gajja n'omala gatwala principal we n'olwekyo amagye sijja kuganenya kwanza saalabako spokesperson w'amagye nga zze naye n'ayambala ekintu ekyakolwa e Masaka mwamuwulirako spokesperson w'amagye kabeere spokesperson wa police kabeere owa wano kabeere General MK tekuli muntu yenna wabuvunaanyizibwa